Omusajja yali mu kibuga wano nga bamuyita abizzaayo. Abantu baamugamba nti yali ayogera bubi. Mbu simanyi mbu abizzaayo kale eyo sinjigiriza y'abalokole. Naye olunyiri bwe lugamba nti asimu obunnya ali bugwamu. Bannange atega amaggwa yaligalinnyamu. Yiga ekyamutawaanya kyali kimu musajja wa Katonda. Ye kikye kyali kya buli lunaku. Tekiteekwa kuba kya buli lunaku. Kino kiteekwa kuba kya lumu naye nga tekiri erabirwa. Waliwo Katonda kyakuggyeemu ng'abadde akikwagalisa yagenda okibeeramu.